Gwe ensonga tuyisiza lubaluba ogitegeddeko. Owa. Nange simanyi kiki kituyisiza munnange. Nkubidde nangati fuba nnyo oyangwe wana wakati nakye olukiiko. Anti kakati oyo ye bw'atyo. Era wateeka okuba nga waliwo ensonga. Buli lwobaawo ensonga era abantu yita. Bw'ati ye ate anaagamba ani? Ayita. Bannange cheya. Bannange nga nsanyusa okulaba mwami Mutebi. Nga nsanyusa obalaba. Bannange yikyo kabannange ate munsanyusiza nnyo. Enkoko mugikutte mumwa. Enkoko wayi kamukeere. Kamukeere. Bannange nsanyusa okubalaba. Bannange. Era ne basebe. Era de nnyabo. Sine mute basebe. Mujebale. Mujebale. Kale nnyabo. Mujebale. Mitono nnyo. Muli mutya. Wano. Ensonga nno siryawo noti y'amaanyi. Ensonga ebayisizza. Ya Naaki. Ye. Ate era Naaki. Naaki. Kati ate yakubyani? Naaki teyalwani. Naaki agenda kuddayo ku ssomero kusoma. Ani? Naaki agenda kuddayo kusoma ebyaddala. Kubanga nange nawulidde ng'essanyu lijjula okunzita. Mukwano gwange minsita Seruwu yamuwadde basale. Fulu basale. Kirungi. Bambi. Lyessanyu lino Naaki agenda asome. Ayongere ku bwongo. Osanga bino byakolakola binaakyuka nga zzeyo kusoma. Ajja kutereera. Ye yennyini yagamba Naaki yakkiriza. Ayagala nnyo. Kamuyita abanywe. Naaki wade mama. Jangu. Jangu oyo nyole bataatawo byatutuuseeko. Tusanyiza obbala babatemu. Eradde. Yebaleko. Eradde teya. Eradde Naaki. Bulungi. Mujebaleko. Kale. Nnyonnyola bataatawo. Oddayo ku ssomero. Ati kakati wamanti yabadde nga nteeka bwenti. Nga ngamba ngende ku ssomero naye nga ngenda kusomesa. Bamuweddeyo basale kusoma si kusomesa. Anti amanda bateeganga bantu nno nkuze nabobola. Ate okusoma kuliko kukoma. Okusoma tekuliko kukula. Toli mukulu oli bebi. Si bebi naye kakati gw'osomesa wabusoma. Kuno kusoma ogenda okusoma weeyongereko. Mujaba nti osomesa. Okoma mu kyakumeka. Tewatuuka mu kyamusanvu. Tewatuukayo. Kyamukaaga. Sikyakuna. Kiti wabula mama. Kati agenda kusomesa. Kakati awo gweddayo osome ekyomukaaga ekyomusanvu. Bw'onoomala awo ate ekitabo ekiddako. Ati dabayo. Kati obanga ngende muteeke. Mufeeko. Secondary ate kati ove mu nyoka agamba wakuba kyakunagwa ogamba kyamukaaga. Kakati ate olyoka obuuka ogende mu senior. Kakati secondary eyo gy'olaga. Gituukamu. Kati ekitegeeza wenna nsoma kati nga nsomako byenkomyeko nga wunyingira teeke. Kirungi bajja kungwako abaakuno ku kyalo. Abatumanyira manya mutewasoma. Kugambe bafudde. Ayagala. Kubanga alina okusoma kubanza maama we nasoma. Ddala. Ate nno olina okusoma munaye Naaki. Olina okusoma. Kaakati obuzibu bwe tulina. Oli n'akuwa basale ate ne weewuunya nnyo. N'akusaba ez'okulya. Ne bakusaba ez'okusula. Ne bakusaba ez'obuzimbi. Nazo ne bazikusaba. Ogenda okubalaabalamu awo bannange nga nze sikitegeera awo kyamani nga mulina okuyingirawo mugaayeewo. Omuntu madde nti bwakuwa basale nti byonna biba biwe. Bannange bano kati ebintu byafuuka bizibu. Ozibalanga alinga omusasulidde. Ebya basale baba bakuyambyeko ku sukulu fee. Ezo. Kati bino ebyetaago ebirala awo mwekambira.
Webatyo. Abasajja nga tulina kyakolawo kyamani mulina okuzingazingawo. Tetulina kyakikolera. Ensonga neeyo. Ensonga yeeyo. Kakati bano nga bwe bafunye basale. Fulu basale. Kakati naffe ate twekembekembewa. Tulabe nga ebyo tubikola. Naffe bwe tuba tuyingiriramu. Ate mune munatulekeranye. Jukira omwana waffe oyo. Nange babandekera. Nawe awo tulina okukwatibwa tulabe tumwongereyo Naaki kino kiyinza okumuyamba n'atererera ddala kyokka tekituufu. ate Naaki kati nga bw'ogenza okweyongera okusoma ebyaddalu ebyaki ebyokulwanalwana kati ebyo byonna byejjeemu biveeko tugenda okweyongera kati nange ezo neyazizeko tulabe omwana yeyongerayo mu maaso kati ate munange bazibu nnyo ne weewuunya nemala okwewuunya ne bakusaba ebitabo baagala ebitabo simanyi bino byani bingi fulu simanyi fulu dozi simanyi takisi simanyi takisi book textbook baagala kanyina bwobuzibu bwagala kusooka bugonjoole kubanga baagala ebitabo ebyo ebya takisi baagala ekalamu baagala penso anti ezo zenyini zetugize bino byenakwenagula ate eza semiiti kino kyemukoze baaba ffe bano abazimba amasomero ono ewaffe mu Uganda gabalembuga nti bajja kukola sente mu bantu bagamba bayamba ggwanga naye bwobanga eggwanga oyamba liyambe lwaki ate otukanda sente eti empitirivu olwo muba mutuyamba okusomesa omwana kati kwekamba kati ogenze mu kutegeera ddala okw'amaanyi egyo nagyo sensatu nagiri esatu gyenasizokuwa era awo kale bannange kati awo njagala oteekeyo obwongo bwo bwonna omalirire ku kintu kimu kyakusoma omanye nti naffe abazeetungula tuzeetunguza mumwa iye kuzitungula butunguzi kuzitungula ngolaba ebintu bakusaba ebintu ebitagwayo babole kati no baagala seminti baagala embazi ekitiiyo ejambiya enkumbi yabiŋŋambye nga nze simufaako nga simufaako ebyo nze manyi saafuddeyo tatamira biina mu dduuka saatidde nabwanya okutuuka ku ssaawa esembayo nga sisobola nakikkiriza Miro ng'akwana atya nawe okimanyi badde balinganga abeeyagala sisobola nakukkiriza Miro kuba na Naaki kugenda mu maaso mu kikolwa kya mukwano nga mbalaba sisobola oye sabono nga mukutta ati neŋŋamba sisobola kikkiriza Miro kugenda mu maaso mulaavu na Naaki nebinsobera mwana gwe nze neewuunya Miro ku byaliwo byonna nolaba ng'akulula Naaki amuleteeka natya n'okutya naye nabakuba byansobera byansukkako mwana gwe mubi nakirya nokityanze bannange naam naye okimanyi abaana abo bandyezaalamu kikafu saagala nakwagala kiwulira ekyo nkubulire mumpize nga nkyaliwo ku kyalo kuno sisobola kukkiriza Miro laavu ye naye Naaki kugenda mu maaso kuba olaba kijja kakati bwe baaba yagadde gwe nekusalirawa binsalirawo nawe kati nga Miro ayagala atya Naaki azala atya mu ekyo kinnaaki nawe kizolo
Wena bamuzalamu. Ate gwe bekukwata kebya ate. Tukeri nawe kati gwe singa mmira badde muganda. Kati tugeze gwe gwosobola okukwana naye. Okukiriwe nze mba ndabamu wano nze ndabira ddala nga buli lukya laavu ya Miiro ne Naaki ogamba wabaako eddala lye baba beeyongeddeko laavu yawe yena gyegenda nno anti saagala etuukeyo sibyagala ebyo nze mpulira sibyagala laba nemumpi nze mpulira n'obusungu sijja kukolera anti kaakati nam okimanyi tuli mu nsiko kyeŋŋamba okimanyi tuli mu nsiko ate nga tuli babiri kati kyekira oli bwedda tuli babiri anti kyeŋŋamba kati abantu baba nga tuliza nga bali babiri ate nga bali mu nsiko kati olowooza baba bakolayo ki kati oyagala kuwasa